Omulimi somu kugwa kuva mu Silver Seed Company Uganda Limited Daudi Kisomo lwaleero mu kanyumero ka Kongola akubuulira ku ngeri gy'osimbamu ekirime kya watermelon ekika kya sukali F1. Tugenda kulonda ekika kya watermelon sukali F1. Akulabudde okusooka okubala akatale bulungi sobole okutuukira mu budde obw'omusana abantu bwe basinga okuzeetaagira ng'olina okubala ennaku 8 ng'odda emabega. Tujja kubala ennaku 75 okutuuka mu myezi egibeeramu omusana nga tudda emabega. Ennaku 75 bwe zigwerako tujja kwongerako ennaku ndala mmeka? 5 zeze ennaku 8. Kyokka agamba nti okunnyika ensigo nga Katonda zisimba kya bulabe ng'era zirina kusimbibwa butereevu okuva mu mukebe. Meroni ensigo zino abalimi baffe abasinga bagenda ne bazinnyika. Meroni tetumunnyika. Tusimba ensigo nga bwe tuzijje mu mukebe. Meroni zirina okusimbibwa mu budde obw'okumakya okusinziira ku kisoma. Naye ng'ensigo tugisimba n'ekigimusa mu ttaka wabula ng'akulabula ku nkozesa y'obusanga ekigimusa. Tumuteekamu ebigimusa eby'omu ttaka omuzungu kyayita basal fertilizers. Osobola okukozesa nga DAP, osobola okukozesa green pulse. Oba okukozesa ebigimusa bino ebyabajjajja baffe eby'enkola enkadde busa nakavundira kirindo kya nkoko. Naye ebyo olina okumekinga kiwa nti byakaze buki bulungi era nga biwolu bulungi. Agambye nti mu buli kinnya mbeeramu ensigo 3 kyokka oluvannyuma lwa wiiki emu tujjamu ensigo emu ne tulekamu 2 ate nga tuziwadde amabanga mu ttaka. Enkumbi yaffe hafu yaayo ekyo ekinnya kiba kimala. Era tuba tukisimye ebigimusa byaffe tubiteekamu nga tumansira ekinnya kyonna. Era bw'omala okusansaanya ekigimusa ekyo kyonna ky'okozeseza kibike. Bw'omala okubiika ekigimusa kino ensigo yaffe gino gireeta ogiteeke kungulu. Ensigo eno tugiteekamu tutya? Ensigo zino tugenda buli kinnya kukiteekamu ensigo zijja kuba 3. Kisoma akulabudde ne ku mabanga g'olina okuleka ng'osimba watermelon okuzeewaza okukola ekibira ng'olina okuleka w'otambulira okuzirabirira awatali kulinnya bikolo. Okuva ku layini mpaka ku layini zijja kuba 6. Okuva ku kikolo mpaka ku kikolo zibeere 5. Oyo melon tumusimba nga tumanyi nti yadde tukoze calculation nti alina okutuukira mu musana naye emyezi egiri awo gyagenda okuyitamu giyinza okubeeramu akakuba nga kaki kangi. Then spacing endala eri 45 okuva ku line mpaka ku line ku 45 okuva ku kikolo mpaka ku kikolo. Ekikolo ekimu tukigiramu wano era zino ze tugenda okulabirira okutuuka okuzikungula. Naye tujja kujjamu ensigo emu omuzungu kyayita thinning. Tuleke ensigo 2 ezinakula mpaka ku makungula. Omulundi oguddako tugenda kulaba endabira y'ennimiro yaffe okutuuka ku makungula.